Olabe byolaba. Byolaba byendaba. Katukuwe byetulaba, otuwe byolaba okwetoolola ensi yonna. Tulowooza nti ensi tuti bweri amaaso gatume wala. Mwena kwenye tukoolekeza tube betukuwa tulidda wala. Akanyomero byolaba byendaba. No evening drive ne Lubowa Kyemba. Akutuusibwako. Headaid awonye omutwe mbagirawo. Akola ku mayina agaluma, omugongo, eningo, n'omusuuda. Rinse fresh kirungo eky'obulezi obwaifa bw'obutonde ekinaasa mu kanwa. Kakati no ebibuno kasabe kuluma amannyo gakunyenyeera akamwa akasooka kavaamu si kalungi kasoma okusenya mu mbeera yaffe ya bulijjo. Dira ka rinse fresh mouth wash nyumunguza mu kamwa. So genda ku pharmacy ekuli okumpi okafune ba drug shop. Aleka so ulyanga ebinyo bikuluma omutwe okubobba mugongo headache ya kuyamba. Pinki mukala ovo mushebo. Obude butuwaddeko naye Rockie nja kulaga omusajja omuyeekera ono President Museveni. Omanyi bwe tuba tugamba abantu abasinga batwala ebintu by'amannyo wenu. Saba gundi kati muwulize kino nakibagamba dda mwene mulowooza ndi mukusaaga. Osegeera saba woleza wa gavumenti kiri wakiwanuka ategeeza palamenti nti esaawa yonna kigozi esaawa yonna kasita owulira emiranga gavumenti ereeta enkyukakyuka ez'omuggundu mu ssemateeka w'eggwanga era nga mu kaseera kano minisita wa ssemateeka mpulira Nobert Mao yakuŋŋaanyiza obuwaayiro 73 kwagenda okusinzira obwetaaga okukyusa nga yabuweereza dda mu kakiiko akavunaanyizibwa ku kwekebejja amateeka ga Uganda Law Reform Commission okwekenneenya obulungi awo njogeddemu nga buwaayiro obwo awo njogedde nga bujingo mu buwaayiro obulungi nsuubira bingi mu buwaayiro obwo ono era ategeezezza nti Mao yasinkanye dda awo njogedde nga bujingo n'abamu ku babaka ne bakubaganya ebirowoozo ku buwaayiro buno ku buwaayiro obw'enjawulo nga kati bateekateeka okukireeta mu palamenti sinkana balala kawedde mudda ntandise essaawa yonna ntandise okuba tooki ku buwaayiro buno ntandise obufumiitiriza ntandise okubuloozaako. bajjajja bagamba ki? Bajjajja baŋŋamba nti kyandibanga mu buwaayiro buno ku kimu kye tusuubira okujja kwe kuba nti palamenti ya Uganda yegenda okulonda omukulembeze wa Uganda. Kakati bino si byakugereesa. Yesterday nabagambye President ku buyinza omuweebwa akutte nga commander in chief okusinzira ku buwaayiro amateeka enteekateeka obukulembeze obw'amagye ugatta obukulembeze obw'amagye n'abuwaayiro yasinkanye abakulu ab'amagye mu kyama asi mu kyama yabasinkana bwe yabasinkana n'agamba Mbadi Ombasu Commander Defense Forces ng'ebitongole bino ebirala byonna abigenda bimuyambako biripootinga gyali agenda negwe owule transition kakati awo n'avaayo owule transition kuwulira ne tuwulira ate Nobert nga naye aleeta nze nabagamba nze lwakuba Bobi Wine soogera naye singa mbadde njogera ne Bobi Wine nani mugambye zira akalulu togezaako ne weetaba mu kalulu ka 226 kubanga guno muliro enneetegeka kubanga nze wano mwoyo mutukuvu andaga ye Rockie bajjajja bamulaba baba bayogedde mwoyo mutukuvu andaga Museveni yawangudde dda kanjogere nga bujingo Museveni yawangudde dda 226 ekyo kyolaba mwoyo mutukuvu kukyakola ki naye ng'era Bobi Wine yadde yali mu ggwanga ly'abazungu n'agamba nti agenda kudda mu kalulu
fe wano yasemba atugamba nti okujjako nga electoral commission ekoze reforms zaayo byebinanti bibino wano kati bali zirese kubanga kati minister alese owa constitutional affairs alese sorry wa justice and constitutional affairs ali mu kuwogerezeganya teeka bali kanka kudiremu nkogerenga bujingo banganzi ngagwe Ssaabawandiisi wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka ategeezezza parliament awo njogedenga bujingo leero nti essaawa yonna kikozi gavumenti ereeta enkyukakyuka ez'omuggundo mu ssemateeka w'eggwanga era yatandise dda tukomaawo kati nze kankubuulyeko ekintu Rockie weeyambise kalwenzi fresh mouthwash gwampuliriza oba okyagala okuwulira byolabye ndaba oddira eddagala kakati osenyesa eddagala lyaffe lya bulijjo bw'omala okusenya n'onyumumbuza akamwa n'osigala ng'oli fresh mouthwash kakati bino ebintu byakugoberera si byakubugumiramu si byakubugumira byabamanyi is the opposition ready strong nga bweroza okusinzira ku kino saabawuliza said kyaleeta osegede kinana mwenda kubanga akatonyeza nyakadde wano moyo mutukuvandaga esebo bakita batya League Uganda Patriotic League of Uganda 226 yinza okujja neri yesimbawo naye eri kujja egenda leeta ababakeera tonnakiwulira kati awo kyababaka eriita kakati nze Lubowa Kyemba maama wange nayiga yampa amagezi bwe yampa omutwe gwengege nendyamu amaaso n'otandika kikozi essaawa yonna mwebale nnyo okutuwuliriza bakadde bange okuva mu bitundu ebyenjawulo gye musinzidde okubanga mutuwuliriza program evening drive lyanda kulyanda tugigusizza era mukama akkirize tusinkana olunaku olw'enkya kikozi essaawa yonna kawadde mudda